Program Zula Mazma on the Channel Affairs Zula Mazma Express, where you were to turn Senator. Better more Kakaza, the unbogged guy, the guy that your mama owned about, not to the name of Sokola Derek, but to go to Nebara for Kabisa. So, Gabbage Colam Lijo, Avanso, Manamana Majumudi, Mavantavali Oman, Avantavali Abdabi. Abantu bali Qatar, abantu bali Jordan, abantu bali Kuwait, abantu bali Bahrain, abantu mwana mwana jemoli, abantu bali Egypt mwangamba, zine mbera bila nyoba tumira bali Egypt, batubile kwenye bali Sudan, yeyo mwamboka Sudan, yeyo masalengeta mwana mwana South and Northern Sudan, I love you so so much. When you come back to the motherland Uganda, I love you so much. The power of Africa, namwe mbagala nyo, mbagalira dala. So without wasting time, ngawe tuchukola bulijjo, tuwatino kukuta within this time. So it had taken time, but program ya Chloe, Viola, Morini, blah blah, akatogo kali wawo. So it was recently na twakoma nga mama mulwadde nga ne Chloe ali mu recovery nga mpola mpola. And nabadde ndi unfortunately, mama Chloe nankubira simu nangamba nti no awulira kimulumiriza yandiyagadde okwetondera Viola, ye ne Chloe betondere Viola at least ba to make harmony ekintu kigwe mutima. Yeah, so ne ate nabo sinali siwuliranga ko side yabwe bulungi nnyo. So ne ngamboke njja kuubayo ko olulwe kigere nzije mpulire what will be there. So without wasting time ngenda soka mba tuwale kwa flashback katono nyo deni oluvanyuma tukomeo programu eno tugera kula mdoza programu ne Viola ne Chloe yasemba yuko ne mama mdoza mtesu kwa zizi nenda flashback jitu ino teka. So butuma la katini nyo deni oluvanyuma tukomeo tuure what is this family telling us today. It has been a while, mama is now a bit okay. Ajatubu ulira chichiche ya itamu mbulwade what happened. Then, to love it, but it goes on. Oba wakolima, oba wakolachi, ogenda bimu jakunga bwana. Ne mu goma yiti no wagen. Taina kwenenya, gwo ino mwenenyiza, kwenenyiza. Gokuba sente za kwenenyize. Gwo manyo buvubi abana baita munga bakuba chenye. Ati awe nagambire to mwana wange bwa alikiriza ngadala iya muzi. Oh, mwana alikiriza tanga wa mutende ko bubi. Si mutende kanga. Echo nawe kitulemu oyinzo tyo kutula wono gambo mwana wonti jangobbe nda kumanyi kwa leo gaza kwa nyewe okola slimu ya kulemeso gena awasirimu agende edwali ala lisani nawe ikelela ono mwana wasi buli kumpe kakati nda sami magende bwe gwe tsolo gaza kwa pangalo gendo kwa kuna mwana ne kulemele kwa kusidike ebinyi ne bakala hagubane ne kusigala ipo kuno kwa wangamba wewe kwa sima bala nange yakunyimiza mutu ando bali ya sente ndio wangamba choko kuno mukuru kwa mfano kwange kwale mugende bibi ndio ngoma mwai ndio kwanza mwana nenyi na ngamba mfano kwa mungu ara ndio kwa ndio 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 kuulira bana yakudire yo penga te bango kuchichibwa olikuka zikuchi na banga kitufu ngo mwana anga yokedde nga mwerufu ne hato mwana wange bwabanga takiriza ngabo yangamba sizi sasura aina magazi ngategera mukuru ngabo gambe smile representer chali aina soko kola gogalo tayi bwero ngatena mtu gwesiga gusatirisa sentezo chisoboka kodi ya mama obageza kolirira chi mama nyabo ogeza kola sentezo ntuyozo ove nongo oli prepare didn't sende zange ko tubona abona eri mba bya kubona abona banaye tutulugunyizibwa mwana yansindikiranga sente nga omuzadde naye ate sinza kumanya ati sentezo zizze makubo majamu maliga dira sentezo enzenzi weyo muberebe rufu gwe nawe kati oli musajja mukuru omwana wakusindikidde sente ngoli ajja sente zange zinze nti azizino yakudibirira no kwe chikadde chikadi ana kwa chikurujja jamya majibela kule aoza jini mata nakuru jini bye mata nakuru jaza baje kufanya za muganda yo kwa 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 mujanja nikakuleta mwana kemba gaye mama kwa that's how the flashback ended. Ya saga de kuleta flashback ya Morini never la bidia manerenda because right now tebi tukwata ko nyo wano na yona tujafuna update yabyo na hivi sasa right now tebi tukwata ko what we are here today is about forgiveness which is the peace of the heart how ku forgiving so kan so kere ku kumama mama je bale ko kan sema na bulam kujakterera olam tabula terera bulunji Buterede. Okay. Oni nyonyo dewa no. Ne kulaba ntaba tulaba. Nandaraga dokumanya kilo yaluwa. Because mkutuji tawa tugambe kulowi
nawe mwagala kwetondera tatu tuse kulotaliwo kulotaliwo ali Kampala naye nganze mama nze njagala okwetonda lwaki taliwa tega mutuga mwatugambye tino ajja kubeerawo yabadde wakubeerawo naye nga bumanyi by'abaana abawala namukubidde ku ssimu ajje nangamba sijja kusobola ninako wendaze ninayo kaddiiru kange kakati nganze maama nze njagala mbeetondere kubanga bulijjo maama yasobola okukwataganya ebintu kati yaze zinatuukaawo Chloe ye yatereera ali bulungi kati tali bulungi nnyo naye nga atiisa aliko bulungi ekitonotono Okay. Okay, kati kansokenzire kusaidia Viola. Viola je baliko. Wewe bale kunyirira olaba ndozo obulamu gwe buzemu. Nawe bale kundwanira ntalo zange. Oh, ozemu olaba bonyirira kati. Nyirira. Olaba bagamba nno nga tonafate wevumanga nsi. Ndozo olaba. Naye wewe bale wankole wandwanira ntalo zange. Na tele ya rasimanche ni kuwa. Amina, katujide ku Morini. Morini jebali. Kali mwana oma. Nao jebali kwa. Chinsa nisa nyonti wadeba family biba vitane mbukona gana tebite vyatika. Ela. Mumulumba mulabe mumulumba mwembi. La bada si subi la basa nganga mutude mwembi mwontele mwukusi. Hebu nange family. Na family yo, yivaka kocho vola ma. Tote kanga uchicho. So kati mama. Mbe wanko vide simu wanyonyo devi ntu vinji. Yes sir. Chenja galo kubuza. Yes sir. Wachi. Obalu wachi. Sinza wabi nyonyo devi kusimu. Nabade sobala binyonyo la Viola kusimu. Na infakti na ise Viola ye kasimanyi wachi ya ise Maureen. Nabade njagala at least. Maureen inalina mweso nyo. Mwami umaru nange nino kubao. Manyi wachi nino kubao. Maureen. Soko tukakane. Nawada ni se Viola yeka. Yes, so Viola naleta simanyi lwaki agambyo. Ne benyini babita. Simanyi baya kwesibye ko kwesibye okujja obali kisimanyi. Nje sige na kimubuza. Sina bako mwesi bako. Wabula. Chenja kalo soko kubuza. Lwaki tuli wano. Tuli wano lwensonga yokuba tina kubide simu nga njagala twetondere. Muwala wange bye yakola ku muwala oli kubanga twatuuka okubaako we tulaze nga twagala maama njagala sooka kubuuza saagala otupakuka ennyo njagala abantu bayige biki ebyaliwo njagala sooka tutandike njagala tutandikira ku ssente Because kati saa zino bomba wetonda, tegezo yuna kuogera mazima. Sibwe chile? Wachimanya, wategera, okay. Chatandika chitia ungabivere omani. Watandika hotel. Because kati, bindi nyo yebade njagala ukubuza Chloe mwalao. Nye kati ingeri jatariyo. Because Chloe, tanyinyo nyulanga kwa nyo saidiye mazima. Na sente meka ezigandu wakubanga zaasi indikibwa. Wachitegera. Because kati kuwaso wolo tunyo nyula, sente meke zaasi indikibwa wamu. Because wadde mwasasula ko bubiri nkaga feje twasubira no bacha abanja sente twate tuzimanyi bungi bwazo era tuchi abanja please kakati chenjaga lokubuza wa mama it's ano mori ni enso mwalachi nabade sagala je because aleka na nyoza shoza ni na mko wa bayino kumalayo kati chenjaga lwa mama kubuza mama byatandika bitago mwalao yatandika kyo kusindikira sente za vayo kati nze mwalao wange yasindikanga sente zinyambe ka wakati na yemutete nkanyize byali yetaga tuti yasoka anga naweleza emitwalo chinana kati oluvanyuma nga nti alina kaddiiru kaafunyeeyo n'ayongeramu neba miliyoni emu emitwalo nkaaga nga akugamba atya mbu alina kaki nti alina kaddiiru kaagobyeeyo kati sente bazikubisaamu ne bamuwa emirundi ki ebiri yali aweereza ekinaana n'aweereza kamu nkaaga kati gwe tewamubuuzaako okay yakugambako kaddiiru kika yako Saka buza, mwana mwana. Mwana mwana tuwabuza kadiri. Iyo mwana mwana yete tenkanya mungeri ji. Kati uva ya kola bulungi mukama we na mungera, nalisobola kuchimu buza genda wala. Kwanza kasaya nganti mfunye yo kadiri, mama kasente keyongede. Kasente na kawele zanga, nitusobolo gula poroti, nituzimba ke nyumba.
kwe gamba na be ne tuita mumbera kwe kubibwe kwe era tudde neze nga simanyi ngabwe byawu likikolu vanyuma nti waliwo monne yali amuwadde kasente ke yali ke yaweerezanga naye ye nga tambuulidde era saakimanya kati agenda okujjanga ebintu bizuuse n'enkimanya nti sente tezaali ki tezaali zize kakati bwe tumanya nti sente tezaali zize kati teziriiwo ngazaalagawa azizimba mu akayumba ng'ate ennyumba nange siyinza kugiddirayo omwana wange ate njiwo munne kati nali siyinza kukola ki kukkiriza nembaako we nalaga kati we nalaga oli naŋŋamba ati ogwo misango tugenda kugusiba tojja kukubanja kakati mukkiriza ebyo mpozi eddagala oli lyatuwadde okukozesa ligenda ate ku lwazi oli kye twali tetumanyi ffe twali tumanyi nti kisiba busibi bintu omusango nagwesonyiwakakati muzimaleyokolaki ne tubeera nga tutambulidde mu mbeera eyo tugenda okuwulira nti omuwala ali bubi agenda kufa ebintu nebiba bingi kati awo oluvannyuma mubintu okubeera ebingi ate nange bindwala kakati maama nze kyenjagala okubuuza ebbanga lye twajja omulundi gwe nasooka okujja wano nebbanga lye twamala nga tujja wano lwaki tewasobola kukkiriza because ezo omulundi ogusooka najja wano nenkubuuza nejugira nakusangana wali wabweru nenkubuuza ku bya pulonevayo n'ogamba tolina kyokimanyiko era n'ogamba nti nebikolimo byo gwe wakolima bukolimi ebintu ebyakwata vayo lwaki kyakutwala lwaki kyakutwalira obudde bungi otubuulira amazima anti ebintu byonna kizibu nga bw'omanya ekintu ekikwatagana ku ssente oyogere dayirekiti nti omwana yaleeta sente bwezi kibiki banange kiba kizibukati nze nnyinza okukugamba ng'ate mmwe nammwe mwagala kubba mubbe kakati nalina kukolakiita mpolampola ndabe nga n'omwana muyita tulabe nga tulina we wanyinyonyola watuufu n'omwana kyali kizibu naye yali tambuulidde ki kati nga bwe yali ebweru yaŋŋamba kaddiiru zinnamanya nti addiiru gyagobye olaba ne gw'obeera naye awo mu nnyumba ayinza okugaa nti kanzije n'akola ekintu ekifaanaagwewakeerera ku makya n'ozuukuka n'ogamba koonoonye omuntu asobola okuyiya okusiba omusango lwaki ebiseera ebyo tewabikozesako kulowooza n'ogamba n'oli mwana w'omuntu olisente zize katulabe kyetumuddizaawo kale katwogere naye tulabe engeri gyetumusasulamu naffe twali twagala kwekulaakulanya omwana yali amaze okulabika nti ebintu ate ne sente zaggwawo nga teziriiwo waliwo ekintu okukkiriza ng'oziyina onoozimuwa nayeade mwalina propaty eyavaamu sente ezo naye nga era kizibu kyali kizibu naye kakati ebintu bwe bimala okwonooneka twali tuyina okweyiya mu ngeri endala tulabike nti tukola ki tujja omusango gwe tuguzingazinga ebintu biveewo twagenda okulaba ngaate ebintukakati maama nekirala kyenjagala okubuuza omuntu gwe mwagenda okulaba yali saidi ki omusawo nga twabonaabona n'eddogo nansana eyo twabonaabona n'eddogo bannange nga semwaluma ye bwe mutuukayo mwamunnyonnyola ki kati omwana ye yannyonnyola ate sinze nannyonnyola kati omwana annyonnyola kubanza omwana nagenda naye omwana n'agamba omusawo nti munnange njagala otuyambe nti nina omuwala mukwano gwange eyampa sente naye ate maama ne simubuulira kituufu kati omuwala oli bwampa sente nenzigatta ku zange nenziweerezanga maama nkoleremu bye nali njagala naye oluvannyuma sente kati bazimmanja tetuzirina kati njagala tusiba omusango biggweeraawo abona katonda mwesigwa ye mubbi ate yasiba kansooke nzireko nga kansooke ndeke maama ngenda muddira edda tulabe kansooke mbuze maama lwaki kikutwalidde ebbanga okunoonya Viola ensonga lwaki mukitwalidde ebbanga nafuna ebizibu
Nganze mama. Okulwala kuwaluwa. Eh. Kaja nanga wakututte evuni mudwali. Eh. Nekulo uyo kulwala. Ebirwadde kigenda ne kikomawo kigenda ne kikomawo yiga ateredde ali bulungi akola akola okay atumalayo sente za mama chenjagalo kubuza vela ani vela andi mama oma ebanga lino bade tofuna ngako mukisa kusikana wasikana mama wa Chloe nga mumubanja sente siwa kiri era wakoma wenakoma ni musinga na nambu mabuvu mitianzikiriza okay kati buchango wona to musinga ngako simusinga ligambo kibi wandi agaddo okapo owuli the statement ye omuwala we yamugamba sister ebigambo byenjagala omugamba si bingi njagala mubuza singa abadde muwalawe nga gwe bayise engeri gye yampisaamu kyandi mukoze kitya ekyokubiri mama Kirosi nga tiyatuuka kweyembeera anetondodde kivudde ku mutima gwe oba mbeera gyatuuseeko singa nafa singa katiwesinga yafa ekyo kyenkatonda mwesigwa kati huu ya kulimu. Wegatane mwalo. Njagara njazi mara yu. Saba nkwe tonde lila chivude kunto kwa yu. Mwale yu sende za mkuzi. Sika kumorini nawe. Soko sende. Mwamba ama mama mwe tonde. Saba kwe tonde lango mwezade. Kubango uchimanyi. Abana basu vya. Aa, chewa ino soko kukula. Njagaro chituwa lenti kiroo kati. Ye yali mwende mele. Waliyo njagari za kufa. Kabu siru ya soka, kabu geza jaru. Mami umarabantu hapo bebate lila. Ataba za baka fire. Niklo ani Viola. Andise. Cha mkisa mwipu kuzi mbade njagala nyotu sange kwa nukulu. Nange chembade netaga kupa kirowu ye yangu sovi yako ye yanzako msangu. Matareo mchivuga ina ina. Basi nange njagala olaba mwami umaro basoka kwetonda nakola ekisingako ayinza okubaaba deera ayagala kunzijjako nimulemerera naye njagala weteeke singa kati mbuziza singa wetondera mufu mbuziza singa yafa mbuziza sovola njagala bakumalayo sente mbuziza wama Viola ayogedde walo statement jayogedde munagamba nti ebintu bali bazimba mu nyumba wandi agadde okuddamu kubanja ebintu byo baba bazimba mu nyumba era balina okunsasula kubanga sente zange manyi gange mbanja abanje bazimaleyo kati kuzimba nyumba mu sente ez'obubi kati mba nkusonyiye kinga tonsasudde ate nga sente bakumaleyo kati kambuze mama gwe mwenyini nyo wankubidde simu nongamba nti Maureen ajja wano nakubanja sente kitufu basi kitufu sagala nkuteeka ebigambo mukama yakakubanyiza emirundi emeka gisuse ne mwena nga ajja buli kiseera abanja sente kate nange sizirina tuzaagala muzimaleeyo kakati mukubanja sente nze nenjagala kwetondera oli muganda we mugamba leeta oli omukyala gwe bayita Viola. Viola asobola okukola ki? Okwogeraganya naye tujja kukkaanya. Kubanga Viola akimanyi nti sinze gwe yawaaki? Sinze gwe yawa sente. Yawa muwala wange. Ate muwala wange yabivaako yetakola ki? Tabiriiko. Naye nze njagala mwetondere ebintu tubiveeko. Tulabike nti tuddamu okukwatagana ng'abantu. Maureen mukujja ono yajja ne baani? Waliwo abasajja be yaleeta abammanirenda. Mumaleyo sente. Kaakati ng'abaleesa abo batunda ennyumba eno. Lwaki yaabu? Basobole okuggyamu ki? Sente ezo. Ate ekitali kituufu kubanga n'ennyumba yange. Ate nga wagizimba mu bubi. Si yalige wazimbira. Eno yange. Naye ate yabaleeta ku eno yange. Anti tutwale kweri. Kati ebyoli omuwala byo bya muwala si byange. Kati kambuze ani?
Omubeera kuli, maana yali ayamba ku kizibu ekyo ekyagwawo.
kaka tuina kumulindirira yatukubire naye sate ffe kumukubira kati nza kyambuuza maama kakati ebyo byonna byonna byaliwo bwe lwaleero oyagala okwetondera Viola oyagala kwetonda naki kwegamba ng'omuzadde mwetondere mu buntu tusonyiwagane oyagala kwetonda naki tewali wabula kwetonda bwetonzi toyina kyoyagala mukwetonda nakyo sirina toyina wadde sirina wabula njagala tukkaanye bukkaanya ng'abantu ansonyiwe tusonyiwagane ani Viola ekyo kiwulidde kiwulidde maama omala naye okunneetondera nze nabasonyiwadde omaze ebbanga ki nga tondaba nali ninyeeko wano tondabye lwaleero nabasonyiwa nimbalekere naye obuzibu bbanga nateerera nawo naate nkola lwakuba ye muganda wajja buli kiseera n'aleeta ne bamanirenga muganda wange nze ebyo ebya muganda wange nze simusindikangako nze kubanga niwe nazibasaba ti muziina naye ndi mulamu nkola sente mpulira ensonga eno tajja kuŋŋaana kujja wano Lwaki ojjawo? Nze tomanyi amabanja ge nagwamu ng'ono mulwadde. Ye tabimanyi tebamumanyi. Kati buli eyampola, buli eyampola amanyi nze tamanyi ojja nga tomanyi kizibu kye yaliamu. Gwe tolimanyi wali alwala obanja otya nga tombuulidde. Ati azimaleyo nange maleyo abamanja. Wandibadde ogamba nze kubanga nze nabawa ssente. Nga njagala oyo amaleyo ssente ne muwala we sasula abamanja. Mwalumala olaba ono tebamumanyi yali mulwadde. Nze buli gwe nagenda ng'okwewola amanyi nze. Era ebindi naawe nnyini oyagala ssente. Nsobola nti simugamba ngenzera nja mbeeko kyenzira. Maureen. Bukyanga tutandika program eno. Owooza ssente. Zaatakolera. Omwe wadde twadde ebbali n'okugamba Maureen twaddamu kwonja okubanja okwogera ku muntu yena ssente. Muriko ojja funa obuzibuera onoyeŋŋana okuzibaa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 
Zenagula wagula mubupi usendezo mubupi usendezo mubupi bwe munalete ero si tunabitukako musajja babage ndatibako mau ono yakoma wate yekanke eh njaga na mumare yo sente nzalamba cha abanzanze sote mamanye mamanye sisawa sirawe lwati ndi mutu muzamu bagala kunzita omu yayina nakantu ngakalinga pisi eh ero jafune sasi omutamare yo sente ojafune sasi omutamare yo sente Mugabanyo nzenange bamanja nzenzigewa ate munnako yaziri yako sente yagamba yamusumiwa kakati gwero wacha tondeterea abasajja abantu kwebajo bali basajja banene nnyo kwebajo naye kachize mama oba yakusonywa singa yafa singa yafa ono wadde yakusonywa bo mulimu mutima tekukulumiriza mukono katuye sente ebwezekana bwezi tuzisasula ono mwana okuyaga ne mwala kutula ne mwala wa kujja tula ndirachi chibatwali de bango kutula natula nani mwana marongoza nzizo kwa ono kutula ndio watu abono okazo mutula nawe nyabo tatuga kwa kutula si kwa sente za kwa ana marengo amaleo sente kwa amaleo sente fatuga ngo kutula ne kolo wama chija kuchikuja na kutwalira banga cho kutula ne kolo wimungu cha kutula naye mu banga sidene nyo tutese Njagala netondere chechukuru njagala lwale lolo yatudenti ne sente mwazimba mwe nyumba wadono ono mwana yeye tamu obulamu yawuliranga obulamu kati chechukuru sente si chechukuru because achaina nokutia tino bye mwamu kola musobolo bimu bayo zambuyo zachembuza mwe chechizimbe bobanga mwe chiri bobanga okakasa no sente zono zaliko lwaji temutunda kizimbe Nemumwa katuwa kubukade musavu tu bukade mukaga tuwa tubanja komeka tuwa tubanja bunana ka bunana ezo zonna muzimareyo nzengamba mareyo chemvute kugamba anti njja kutula no mwana gwake tubenga we mukujjo kwetu mareyo mukujjo kwetu na lwachi maso sikutula yako mulonya ero achitaliwo kujjo kwetu ndo ate kwa mukujjo kwetu na muwa kuli mu matinda kwa kulizo chibwa abako Omuntu bogenda okwetu ndo lutuka wali nofukamira munange saba kisonyiwo nakuba sabala kumuziramu nomulala nakugamba eh obadde osaba kisonyiwo kati tutule kuyimeaaniayola lwaleero njagala tukomekereza ebintu bino okyegera mama ekisooka kyenjagala okugamba tokwata wadde ekikumi kyonna okiwa oyo ani morin ate netokugamba woto naawe mwami umaru naawe obukadde mmeka bonna bwe bungi bungibambanja atebakumanyi nono tebamumanyi bamanyinza bamanja kati malayo sente bwe nnyabo bwe ne muwalawo Akunja kwamononya sasi ngona tozenga agala gama Ana si chayo we mase kiramalogo mutubele ne twega yini Onja kwamononya janja banze Njagala umale yose sisa Njagala kusasura abamanja bonna temujja kutula na seriza mugana ange wani kubanga abasonga zoko bazinola bine nerikazi yelimu kubantu ababa abantu okimanyi no sister wo chizibu nyo dana kati mama macho obayito okazi kwa bantu kubantu chibanda wange mbasi wetu chimanyi tuwa banja naye obabanja gwenani center yaga no no sister wange go mubanja yakuwacho nzige na yitanga kujanjaba na banja njagala abasa sure lange sina sio mubanja go wazi acha na tule asente na sina sende sasa na banja Watuogera ku wayogera ku manelenda no tugamba akubanja manelenda ye by the waliwa manelenda yaduka ku yali amusome yali mu misomo yorabo musere yali sama neto njaka saka manteje tsadja ti ali mu misomo je na marini to tege misomo je aso tegera kati ko tege na marini na rwa ko tege na so nwa na na banga ya ka chofuna ba ina sada so na ko wasi ngozo mura ali mu kaka mu yali arwa ono chofuna saka na na yene kujja ye bigambe bitufu na yona atubanja mu ngeri ye nzagala Nzagala kubanja kubanja nzagala na yatori ya wa nzagala ya ine dogoze eri kaka na ya wona na wona ya wona ono na tuta buchimu ataka cha wanja sente za tawa chefi banja waloje mutana bululide manelenda ya dawamu Yagane nsoma mwaga wa nsoma mwenye kubanze takwa Yaduka mwaga kusoma Nsoma ya zeso Yagane kusoma Ate mwemumu Era gamba bwao yagenda soma Yagenda samira yagenda soma Yagenda soma Yagenda soma bufadha Yagenda somere yo amanerende yokongera mwe Dozo labo Yagwa manerende babusoma
yagenda mu misomo gomanyi wali atenga nduka chikeza kasaya tegera no tumugudde munaduka gomanyi wali kuduka jari tegeza ne vakwata kati obatwala jari omanyi kakatwala yo kubukoreyo morini lekera okujja kutawa nyo mukazi olicho cho mubanja ate morini atafira mukaviyo bota uragoba muwasende wakwatuka kubageze ko nokoro manyi sasa zigenda kutabwe ati nze njaga chimu gwe vanyola mwaro ngambe nsinga wa ina ngambe ali mujanga namba mujanga namba ndetegwe ngaga ge musanyi wanyo kubanga waona zange nana zimenye ati njaga ro ngambe uyina nkola ati njaga ro ngambe runa kubana akusasura uwe nawe we ndane bakezo mujya kumara yo sente bazikorerera mujya kuzimara yo vanyola nze njaga taka kozereza kwayo mukazi nawe vanyola nze kwayo njaga ra mama Samira mama kiro njaga rondera ngachivudde ku mutima saga afira gara kutobo ya mutima mara yose mara yose ngeke kugamba atache wa inoso kanzo mara yose naona zokaga rachara kwa mara yose ngeke njaga ra kunsonywa kubanga nabaganda bayo njaga ra kunsonywa kabusiru ya soka kabugeza jaruva nyuma ngakati kwa mama ngeke akugire ngoba kunsonywa watu kwa baganya kati wona wefule Ndimuwa ebya muwala wange tuvitike bali tukiriziganye atenga ye yansobya yasobya naye nga gonyeto ndede mutima cho malungi ayonda kweta dogo dala obulongo obujude naye nga wanda bakuleta omuleto omukolechi wanda bakonga ndi mulwanda omuleto omukolechi bulijo omukaza singa na fasi nga wetondera omukolechi demo omuloge yo singa buzu naye yasenja Nabe sonyo kuba mwali mutusonyo. Wabira bangaje yakoma ngena tachali mugatura ekajja ngakulaji. Leka yaona ye utuna akiva. Echo, echo ngato wachijukira. Wanonga bakuwa sente okukadde kubiri mu mtu alonkagaze walia. Ngato wayomba nyo bwotyo. Andi bazimareyera. Atele eche yazitu. Ngato Azimareyo, Nota manya chicho yongerako gogambo kuba mantu amasasi oine mundu amareyo se okaka samuine mundu amareyo se ndesafe ngeche mwana kwa mwana ayagara nyose eza taterera kasta tayagara kola ayagara byatakoleredde nange ndi muganda we naye nange mwera likirira Morini tana baongo. Abeko wandi badone bazago bana kujanja banyo. Wamfuna mwera singoi na magazi singoi na business watunda buli kimu. Ojanja ba. Zona za kugwera mara kuwadde sento. Zona za kugwera kwa leli twala. Anti nozo kacha chabanja. Ebe bena siri se chimwacho. Ngo muzo naze tukoze oli kizibo oli kizibo. Ayagale nyumba yali tayari anjumaleyo. Mwari kwa wajua tu sana kwa angalo kube nyumba Onese manelendo obye obye nyumba Mkazi kuo esete zikenda zikupa Akaya nangaba Atemze no kujeno nze mbate sivimanyi
Wabula mori ni olimuzi. Ani abaguliza kwa chine chikazi mbotuja wano. Saata kete ya mbaguliza. Mbaya wana watu wa gambi unu ukuja. Nze mbate mani mori ni ya tere lera mgambi mama. Mama kiro wankubidde simu naye kantuke yondabe ngasubira nti ayinzo kolete obusiru nokujja nange ye yansose yo musanze wano ye ngani nokubawo mori bijja ono kunukazo mori ayagala nje kabuna leka sisitawo kati mata banga sente ze yako yasingai na magezi oda onyonya kudamu kumuloga Ebe biya kwera. Kati kwe tonda lichi obrogo. Zemanyo. Zemanyo. Atakuwa wubi. Ono mwagira kwa obrogo wubi. Okuta wantu kwa chimanyo wechimela. Amareyo seti. Kakati chiribuwe chiti. Zomanyo wa china tamulida kusista wa nga kwera liki. Nani nazo zagamba amareyo. Kwa wazimu wazimanyi zili mekezo zoka. Mekezo ya zewa ha. Echo chibuza chirunji nyo. Kwa mekezo ya gala amareyo zewa mwa. Ngelije wazimu wa. Mekezo. Hii budi jote vina yundu bibera mwa. Banji wa kade unane siguamu. Oloko tuzogete wanu. Mabula morini. Oloko tuzogete wanu. Azimareyo. Azimareyo. Yeto ndamuchi. Morini. Yeto kawati na msose wa. Kambu uze katichishula wachino. Sima ya wachino. Kambu nolereza wako. Mbila konga mganda. Arabi kabela ne. Kambu nolereza wako nyo. Manerenda ya vula nono na esi chate gira jake. Mwadiyo waza jakule ka manerenda be. Era singa saliwe na manerenda ya nipi. Nyumba ya liye. Yali agenda kube nyumba. E chitaki sicha wa wachi tuwala. Wachi tuwala. Wachi jao ba agenda. Na esi inga sima ya miumaru. Morini singa wa. Kambu uze. Ewa ya vayi ono ya vile. Ya vayi ya agenda. Kama yaduka makagi. Yaduka ya genda. Elan mukubira konga mganda wango. Mti magunumi ugambotia. Elogendo mukubiro inayo mpele zetane vili. Ye morini ya mbo. Waga madiru ya nyumba kastaya yika. Katibiru ajichusiza. Azize kumukade. Azimareyo. Amareyo sena. Ano morini baja kusiva. Sigo wa mbani. Itati sasa. Zoli mganda wange. Na ya gana sente nosu. Atakati ya roga kwa sawe na saaterera. Mza so kukuku. Wali ya mwenye laika. Mwenye laika kukuru. Mwenye laika. Mwenye laika. Mwenye laika. Mwenye laika. Mwenye laika munga mujanja. Na ye wabula inoko. Wazo wabula. Wazo wana. Waya wana. Mwenye bantu wa mbaro gabana wanga agamba. Bwe mweto oneranja kuona. Wawona na dambye ya kora. Hei, anyonya kudamu kurogala siya wange. Kato kurogo kujute. Choya kalo kudamu kora. Ono mwana, mze nga wenjogende. Nti, aizo kubanga sazi na alino kutia. Nti katia huli langa nesete ziva mumwe. Azitia. Because ya koma magombe. Sazi na aizo gamani na mze wanangi sina saga na sese saga wajika azikozi sakutia. Na yenze chimanyi senta kwa chini. Gwengo umutu ye tonda. Atenga mamu umutufu. Mbande njagala ofuna ka sente kuna. Kuba obona waka funya mrundi kumu. Obona waka funya mbitundu. Gwomuite. Okuleko kweto nila amalusu. Omuite gari yeka. Tole takungu. Tote geza wuno muzasu amuli. Ochegira. Omugambe kano kefunye wu. Kale ahizo kubanga ati akia kugwe. Na ye funengiri jozi muamu. Obatisa tatekeleoli. Nza siga anyeza wendi. Na ye kwe gamba. Na alabo kwe tonda kwa mumantino kufa kuchi. Kumutima. Because kati orede. Orede omugambi mwazimba. Kakati yafu nile muwa. Gatema mwazimba ne kulo. Mwazimba sebe musende la sister wa. Ati we waliwe nagambide. Nchika kakati njaga lampito omwana. Tulame kike kuko. Ati nawa chwa kwari bebanga dene. Ati nalisimanyi. Nti, bwa ngabu ya yogira, kubanga tuwa yogira ganya kusimu na ngamba ambasoni. Kakati nganze njagala, mwurame masu kumasu kuogere ganyi. Nse, umayana tanya kwela. Nse, singata wade mwori ni kuru mba lumba wangu. Uyuzo kwangu vade toge na kuita vayolo. Yeto onde sawano. Na yesa, ugochaku isisa. Yeto onde sawano. Na vayolo rasona mwori ni avade nga kuru mba lumba. Ngale taneba manirenda. Batumbewa. Mwere kubato leta manirenda. Neba nangu. Amareyo senti mwami umaru nawa, amareyo senti. Nili wachito chukua tanochi siba. Nga siba. Anaiso kwa ijano. Onaiso kuranga mivuye jechi siru tompita. Sija kuita. Sija kuita. Ukubiwa buitiri. Sija kuita. Wachito chukua. Onaiso kwa ijano. Nili wachito chukua tanochi siba. Ujaka nyonya mungu. Yabari ito.
Nze mukadde na musonyiwa ekikulu ndi mulamu kasitata damukuzanyira kwa chofa asikuleta nze kuwemba nze ataka jani akulese wano ina business chofa asikuleta kwa sana kwa wanda kusiba mwana wako nye manzanyi yo muntu na ye ukadwa wa mua sento ina resitono ina resite la gamba la sente njagaro mare yo sente elano kusiba tuja kusiba njagaro mare yo sente ndori muganda wange njagaro kumikiranga njagaro kumuza mama Dibo osubira okwogera ne Chloe. Ngenda mukubira essimu. Nga osubira okubanga mugenda kuwona sente oba nedda. Kye tunaaba tusazeewo kubanga twagambye nti bwe tunaatuula ate oli nga bwe ntoola sente ayinza zitya tujja kutuula ne Chloe. Tukayise eyo gy'oli kubanga okamule tukamutwalira direct ayinza okukatya. Business and needed a
wanja yari murwade banzi janja vila meka wetu kia kubanga bantu wabata tegero ba wetu ba wetu onilaka tuli kumwa chama gezi toli genda nukola onilaka tuli kumwa chama gezi onilaka tuli kumwa mama wa mulamba katino nyawe wakake mire totori zeri inoko vi uliri vana kuchariliko sichariliko chovora nini sigwe mwana wakana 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 Omanyi wewe cha manje litali hiyo. Kati no wedde kati. Ugwe. Nzembede. Tisatisa mukadde tojja mukadde. Owedde. Ugwe. Owedde. Linda mukadde na kwesanyo mukadde. Owedde nakupira yo muganda waje kujambikire tu. Ani ani. Kwa nyado efamu. Era wodyo wedde kuberepo. Na wodyo wedde. Chitukiza kwanja wasaje katoda yato na tosi walirako. Obunoko mu tisatisa balala si. Sikwa janga bana obusinze. Muganda wanga fafa kati watina damoya sasa ataka ufuna obuzibunza damoya sasa kana mulongo we bale wanzi janja bana kati kwa ino musa kubanja byotawula kati kwa tamari tamanyi na babakera kukola tamari sanuna kuchezo zoba kati na banja na banja ah tamari za kwa mulongo na wanga chakana tutoya asilia temwasilia Zamani umaronswara mulio mamugamba ndi mulwadde oswara no swara na yarwara bambanja baba oswara no swara bafuke boyagala kulanga de ayagala wetu kabaga tategera musana kufa ndi wamonda ambulirako yali mulwadde bambanja yali afoyo gola ndi wamude munyoke nda ele kamanerenga atashobora kunakora nyoko mulwadde mugamba jangu wanuwaja na kujanja bampaye na kujanja bawanja banafuka bizimba ontambulira ko byo mwa mugamba yo yarwara na mujanja atuse no kunera liki wanzi janja bawanzi janja bawamfura kapta yero ati tokora rati tofuna mu mana okora ebyo bisaje bimanere ndabyo zunga nabyo tibina sente ati bachikogeza ati Mukade mweso nyuwo yonyoka funa ebizibu webale wanzi janjaba naye kuntambulirako kumfura business sijja kujanjaba sijja obaba kusiba obaba kukola kye biddako sente waraba wezangu wato oyogadde mu bulaya sente waraba wezangu naita waraba wo basi sente waraba na sente zoba asimaze yazikolerera akanjo singanze yakutira go waona waterera chagwa naye yogoranjo tetali bindekere bindekere umuntu babaye tonze nzobura mu kyekikuru kandi ndi musanyufu naye botaye kakamara yo sente botaye gokora ateka kubulira vako sigwa watu katino singanze watesoni wa mukadde romani ebyantu katonjo bimanyi Sija kufaka olukuride kufaka Sija kutabanga nekwe kabanga Wewe kuende wewe wewe asendo inali Ochai nawo somero pero ko obubivu ngo yagala sente Ufuse kintu The more you get kizimu mrundo takunda bamurunji Atana nge ndatuka kwesonywa Ah bana udasonywa nasonywa Bana sonywa Manga totegera Mami umaro singati yaja nanta asa kumanele ndo mubibau go waleta Atazungira wachali wo. Ateka atoyaruma byaransobera. Anyingirira mu buri kimu. Yale kamera nda namugoba. Kamera bana wali se. Yaya ga
Mama, no gambe chatu kakono. Hey, omuulide. Echatu kakono na echidja mucho. Ateze toti satisa gwenyalo. Mama. Toti satisa. Echatu kakono, echitegeza. Wena janja yachi manji. Wena janja wono na yiganyo. Echitegeza. Toze kusonywa. Singo mtu alina. Aha. Singo kugamba. Echatu kakono na echidja mucho kakono. Ebitali mu sente za abali azirina atenga nawo araba che yambo atazirina tali mu sente za abali zengamba wewe atoli ya salawo ya musonywe naye akwata embere jenali mu ajira bayali kusanyusa ebyo byo bachanze sibatya kucho baba kati mwabata zino genda mu kolachi aja alino kubana zo ono oba yagamba ayagala ye nyumbe jatunda yali abandi bokade mu yali abandi mukade musanga naye sente zimono ne duako. Piti mfuzo na. Zisinga no kado msangu. Na henge zisigo bunji. Zibidua. Oli. Muganda we. Oli ya zibidua. Atate mu. Atate haya gara. Atate mu ngamba. Nze siri mubi. Mungaba mpita mubi. Na ye nze siri mubi. Nemu masoga katunda. Nze mama manja gama. Nza mwanu mazirichimu. Onoteba mumanji ba mazirichimu. Morini yanzi janjaba. Na ye. Nze siri mubi. Na mtuma. I'm going to go to the house. Kwa mwati mwacho tambuloga, osoloza sente kubula mwono. Bobo manjiwa. Chokora, yo osoloza sente, nalikoye, nalikome zaka, tindyaga na musikada, sasule sente zafe, tusasule fonara, tubanyo tuwene hili. Mwanyo. Mwanyo. Ochimanyi ntino uliku watana umana ugoza de omu, omulie. Engaliko yago ya yo sente. Ngamulia. Nange kutia, nange sobala kubela. Ochimanyi ntino mbizi, sobala kulio umana guayo. Ebyo gomi manyi, na ya mario sente. Nange sowa amarenye Morini wali Morini yafuka baba nchanze gora basijja kwetu gamukade bwengo liwa no ina ontambira kwa yali mulwade yali mulwade sawona ogendo yimbidiro mulwade bwange sinze kwa yasi bangura anti mulete mulete zalekera okunyimbidira mulete ana nabareyo munonye Munonyewa. Atenze mukanya wano temo murumba. Nange genda biingira. Genda chingira mulekera okuba amulira. Oba mama wama nyi joli kati olwale. Ani kata akome wasa sule nze simwa. Omukado jana kwa surprise. Ali musagiye mama olole. Mwana kwa sagara kumanya. Sagara kumanya mukubya pressa. Sagara kumanya. Sente zange sasa kuvale. Rogendo kolezi zo. Atawa sirika ko. Ndiyo kuja mwela chumbu wa mkadenga Sikuwa wa mwasete Kumanyeto ina magezi Zali zango raba wazantu usa Atengo zivanda Yolota amaloko nze sigatia Sija kujanja Yolota amaloko sigatia Atela sija kafe Gajabadila Gajabalaga
Ah, what you're getting, Japutua?
Chogomanya, Zunga, yo Zunga, Masalbo, Chimancho, Nacho, no, what a Chijaku could be a Chogomanya. I told you, what I say, we're about to see what Tom could be that. Oh, you know what I say. Well, I was funny, you bang, I want that. That was funny, yes, I don't know. I don't know. Gambos, I love you. I love you. Asigada abanja bukade mmeka buna abanja abanja togenda muwa abobubwo bumoyo genda kumuwa kumwebaza mugenda muwa akasimo obaziriza aba simo lwakweba kumwebaza kage kati njagala manyi manyagala tubele kiria akasimo ako ke mugendo muwa kagenda kuba kengana ngaziriza abanja bakagenda kubera katono kuza abanja manyi kizibu nyo okubuza akasimo bikozo mtu ayizo kera kugenda ayizo okusinga wo Katika mbuza Viola, jaga kubela nyo kilia, Viola Oli rende kubela antino gena na akasimu okusinga chobanja Mami umaru nze chensingo kwa garabulamu Na gambia nze sende nganze ngomu Weya wona, ya kuna garabulamu wange webu wako ma Kulila nechigambo sente chanta ma Sichaya gara kuwola, sichaya gara kutere sabana Sirika ko, wama kwa garabulamu Oyogawa yogende Atawa yogawa sinu Mama, I don't know what you're doing. Oh, Sandamu, not in the da.
Kwa gama nao tuka weta mwa, noyo kila nechitali chukua. Obobi mungi ya tuka we muko wa mungu, sende zaba namu. Singula banga aku, abitubia yo kila toina, chowalio okasi nzena ye. Mungu wabula ye mpasete, mpasete, mpasete. Yee, zimareo yo kune mirembe. Nizo ya gati mune ya. Anji mune ye ya wono uramu cheche cha ya gani. Uramu we uzamu gani. Sirika kwa nawe. Ati singula banga anga banga olio mwalo gati kari. Na ya tabanja. Abanja gwe. Aji leta muwarao azisasule. Andi kwa kwa hatele sanga sete kwa akaunti yo. Ukiona ya sete kangono mubie. Nini nyagata kwa mwogoro gonaro. Nao ni mubie. Nao ni mubie. Zilisa ikimato nao. Ato ya mwogo mwogo na kochi. Na ya mwogo na kochi. Na ya mwogo na kochi. Kira. Kwa kwa mwogo wado wango kuta abandu. Kwa wato li mutemu. Kwa wato li kira. Ela nao vera ngo mwogo. Mbuza kwa toni mtemi toni kira. Akumano mbuza timu. Ochimanyi mtino kwa. Sina wazi na wafuma ono kuloku. Ochimanyi nao hizo kumano kwa wagata mne dogonga nao ilo wagata. Sina wango nina kono sede. Siso maro nubanga ya. Siso maro nubanga ya. Ya msari wa kisi nesma. Ono msari wa mbuza. Kwa mbuza timu. Kwa mbuza timu. Chibuza chino wa manga. Omu piwa jie uonga akute jambi ya gofuruma na chiyo. Ofuma na mtuwe kuna msawa kwa. Katikuwa bada ya gafuruma na dogo. Haa, onoyeja nedogo nga ze kututa kutuma lao. Katina wala ufuruma nedogo? Haa, si furuma nedogo na hizi mgamba nga mkaka samareo se. Katibu wabata zi mga mbuto gena mbuto. Mbuto gena mbuto gena mbuto. Akaka yunga kelasima mbubi ya sisi wakatundi. Haa, tuna ya kena yunji miyelele. Roza tuna ya yunji miyelele chovoro za gumukadi. Ata kuruno wakwele kasebe wako. Kubane zanzi jamu. Kwa zalaba lola kutarifira ukute desa sende. Na uzorabi ni kufiri demu. Ata ito naruba. Kubatu wangale uzamare ya wangale. Taya gala. Oino kumara yo sende. Mzabikyo umutu wali ya watali na magari. Kwa hivyo nzina mutia nyira mutia nyoku baka hey apeko nabano orinozi marayo orinozi marayo garanti muntu mucha orinozi marayo se orini wetere kwa kubanda bitao kama kagange no umukade no baka gete jabe muntu ngoga magaje ngale umarayo sente ubikibinyo okirare orini okubanza byo okirare to ubikibinyo ati wabatazi inoga nda musa na usirika ko nsogo mwabanja bitali bibyo ubikibinyo tazirina atana ngerekera okuntambulirako yarwara ne bambanja ati warwara munozo cha warwara leka mbuze ati warwara yakabuze yarwara obulode buno bana okuwaka naona tena antambulirako bulikwasa mukako bana ye abanto abanto gendo bagamba bamba na yeso sente ze bamwa tamarayo mara yeso na machina kwa kwa baba na simu gambye simwetaga munyo walitongamba yaba yakala sise chacho chitegera chebacho chitegera wewe chicho inarisi morinyo no mubanja chi newe basi nasi jaye mwacho dwaito jawa basi nari siti ono tayeu wachi zize tonga chebacho chitegera wachi wewe manyamba ni wachi we salaka zoni enyumba wajisimba msende atema worini ukutambu langa tonguri ndoze kubanda wachi kuzibide nyumba jwazindira mwarao E ya mwere wange kwa atako. Wajizi mamusende zava. E zizo. Zali zizo. E mkende wama mungu. Bata ya kwa ya sahire. Na ya mwino sima. Zizo. Zeche kubandu wa nyamori ni mzigwa jane no tamburi. Na mwuri na koji. Na kichagara. Ati hata resiti ya yezo sende zova. Mufere. Ame siti ya yati. Oyo. Jawa ya kakitela. Siki mami. Oyenjele nesi na ya kira. Mwere to mdanga wa nukuba. Ati kwa uunza. Chwa kala kumamba uunza. Siki mami. Uunza. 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 Uunza.
kumalo sente. Ate zaachi. Mama, wama wanda kuigambo vye visembayo. Hmm. Moro, ani feula. Anji. Mabigambo vya mama vihulidi. Gwabana mama finyaka simo. Oba kanene, oba katono, ogenda ogenda nako, ula asonga. Sente. Mama, chensara chilichimu. Luana angabo chisoboka. Hmm. Ogambe Chloe. Hmm. Aleme kutia. Mm. Ayi nzo kubanga sazi na atio kudamu kula vikira mukamera. Mm. Na hini wanawa ya zeni yedonda behind the camera. Mm. Ngataya gala kamera njia chikiriza. Kasachi nabaga chivude kuntawa yomuti magwe. Nga yedonde rani. Nga yedonde la mune. Nga yedonde la vayoye. Ochagira. Mm. Yedonde so that banoba mikwano. Mm. Banoba nabawala. Mm. Bali mumiaka almost jejimu. Mm. Wadete wabira kuchalo chichimu. Mm. Ochagira. Na ye tomanya enseno ufunda kitofu Uganda tono nyo mm. Ochitegera mm. Okutambula soka kati ani vayola ebintu bino byayogedde tukirizganyiza nabyo because njagala mama sagala kuddamu eno lwalero leruko gwono sagala kuddamu kula lwalero banange nze basaba basabi abalaye bazula amazima lwalero njagala lubengalo lukomekerezo kutula muzine esonga. Mm. Obumadde bwa Viola tuleme bufula ate topic tina ye bambi it's a torture it's another torture omuntu wadde walwala naye buli lunaku ne bakujukiza walwala mwakola kino kwegamba it's going beyond kituufu biru mbiru yasonga lwaki mbadde saagala na bida mbireta because oyo mwala tudamu ne tumutocharinga buto buli lunde wako walwala nakujukiza mwalwala kino isonga ne zivayo ataba manelenda Maureen bwadde mwokulinnya wano mukadde kya kukola. Naringe endo kusiba ono yega ila nagamba wakuleke. Because nze nachila batu mbani. Nachila batu mbani nenda yali mufere. Mwari mwagala kuba nyumba. Erando za kasa ya tege nendo tuwagala muku watanjeli. So kala wachi mba ya duka. Wawoza mba ya gendo kusoma ya gendo. Ya duka wari. Nde kugambia wari. Anya kugambia ya duka. Luwachi tandanga muku banja nyumba wanga wari. Eh. Chokamba ya kini za sete za zifire yo. Eja ino kubera ko choka. Mbuzi za yakiriza sente za zifire yo. Nebe sibimanyi. Ebyo mbuza sibimanyi. Vera. Mama byayogedde otukiriziganyiza nabyo. Tukiriziganyiza nabyo naye nze ninamwe okutya. Ayinza okwetonda nga ayina kyano mu kibala tena nziza mu mbeera gye nabyo. Ekyo tokitya. Because omuntu okwetonda. Tomanya to ufetuulira bigambo. Naye tosobola kebera munda mu mutima. Wakili za chapa la cha yagera katibu ya prachi mwiyetonda tukirizganyiza nene eh namusonyi era nabasonyiwa chiri ku record njaga mteso kola zoom the camera jo ono, at least onjaga la close up sorry kugama mu zoom close up the camera o police omuchalo ono njaga lotunula mu camera nga bakulaba straight away abantu bano basonyiye sente zaabo zonna mbasonyi sina kye njagala nabasonyiwa nadda nze tonyina kyobabanja sina kye mbabanja sayetaga sente kikulu ne baza mukama nawo nandi mulamu ekitegeezo kye bwoba bakuwadde oba tebakuwadde you are okay with it I'm okay I'm satisfied you are satisfied in everything yes. Okay bandange njagadde kibeere ku record damu sagala kuddamu kukera ku macha kuwulira nga mutunuulidde obukyalo ono data mumuwa because mukisazeewo nga mukyala gwe omulwadde okisazeewo nga gwe kubanga nango obujjanjabi bwe nafuna wafuna bwereere singa abantu bayamba buyambi era ne sente ze nava wasize zanjanjabi ate na ntono nnyo tuzandi nzijanjabi so nze ekyo kimala nabasonyiwa ate mbasonyiye so kiri mama tukoze advantage embulu asonga ayogedde n'agamba akusonyiye ate n'akasiimo bwebanga mbadde wakumusiima ate mulime kaleeta gwe ng'omuzadde ate nawe omanyi kye wakola kyali kibi kyekyaviirako n'omwana okukola loss kyekyaviirako n'omwana okubeera nga saazi nalime mu mawulire mwatandibadde kyekyaviirako omwana ono obulamu bwe bwonna okudda emabega ekintu kye wakola kyamuzza emabega steps nnyingi bwebanga yali atambudde nga natotuuka Kampala wamuzzaayo emabega n'adda mu mabira. Naddayo mabega nnyo n'okusukka mabira so wekosa obulamu bwe nnyo era njagala otunule mu kamera naawe at least omwetondere ebigambo ng'oyogera ebigambo ebiva ku ntobo y'omutima gwo Viola nkwebaza
kubanga otusonyiire muwala wange olwa ssente zo ze wamuteresa n'atatuukiriza kuzikuwa. Ate ne tukola ensobi ne tukuwaza ebirwadde ne bikuyisa bubi, naye tukwebaza kubanga otusonyiye. Weebale nnyo, weebalire ddala. Maureen, nga nkomekera, saagala kuddamu kulaba ng'olumba mukadde ono bw'oyagala ssente. Ebivaamu saagala wejjuse. Sijjako wa mulumba. Ekyo nkikugamba mwami Umar, sijjako wa mulumba. Sijjako wa mulumba alina okuzimalayo. Nze nina abambanja ku mabanja goona atono tebamumanyi bamanyinze. Tambula nekwekeri abantu bonna kubanga bammanja, sirina sente sawa zino. Atono atulidde sente ne muwalawe. Bazituwe tasula amabanja buli omu abeere mirembe. Era sijjako wa kulumba gwennyabo paka ngumadde nange nnekinnuma. Yogera. Maureen buli bwasanga omuntu amanyi. Abagambo yo yalwala nnyo. Yakomayo bambanja. Ne bwaba ina mutwala gumujjako. Yamabanja ako gasasula agatagwa. Tegana bakugwayo. Lwaki obulwadde bwange abufuula nga mudaala. Tegana bakugwayo. Kinnuma nanga ne. Okiraba nti business gokiraba omudaala. Munfumye ku myezi ndi. Leta mumanyi kye vitamu. Mpulira nange kinnakuwaza ng'omuntu. Akufudde business. Akufudde business buli gwalaba. Oyo yali omanyi kyempitamu. Oyo namba gambo yali omanyi kyempitamu yasasula mabanja. Ne bwaba mwavu wakiri ettaano azimujjako. Program Zulu amazima wano ku Channel Yaffe ya Zulu Amazima Express bwetutyo bwetutambudde. Maureen, w'oddamu okulumba ono mukyala. Namulumba. Ama mbadde ne Umar, mbadde Umar kakande, mbadde Umar. Mbadde ssente ky'oba omanyi obwo bulogo bwe weewandisa tebunkwatako. Tebunkwatako. Malayo ssente. Era sijjako wakulumba paka kuzimaze. Maureen, kubanja. Kubulwadde bwange. Kubanja. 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 Ate bw'ofuna obubanja ne muwalawo. Sinasijja kukubira leso nze saagala nange onfuule bizinesi buli yalwala yaolowooza nti nkufudde bizinesi tomanyi kyempitamuluyimba tomanyi kyempitamu nange saagala kyoyogera nange saagala kiddingana tiwalwala saagala naye nange nina byempitamu by'otamanyi ndabanga netuze ontama genda okuba obutayimbwa nga nkuba obutayimbwa gwekyobanga kati oti oyo maama mukadde atuzaala sookuzaala ku pressure kati bw'aba talina ssente omuntu asala tabana mutta bw'ozaala bw'ozaala obatta yeetonze amanye ensobi yagitegedde ssente zange sizijo.